ye mama Josh nkubuulira ki mpozi wabirabye ebitambula ku social media nabirabye oba wabirabye byani gwatayina simu ye mama wakanangira akasimu bangulidde nabirabye oyinza okuloza mukyala bangulidde akasimu tonnakalaba kaakano kapya new brand ani yajunye embwa eno munnange omuyaaya ayinza okubbirako esimu mwana ye bannange ebiki byo bye mwalabye sinaba kutegeera tonnategeera mawulire galiwo Uganda yagenze mu World Cup. Linda kondabe. Sirina yadda akabibibi. Sirina ne maamu nandaba ne mugugo. Anti kati ebiriwo bya Tatoo. Hey! Tatoo. Bana abeeramba. Era nze okugwa mulavu munnange sipipira ebyo sipipira. Kati gwe yali angambye mbunera ogenda kwetuma nze nekubeko ddali akaleri kakibirige kawali akakima akasima. Nali tamidde empozi. Soko anti era waliyo ne face ezigwa mulavu. Kakati gwe wakaluba. Abagwa mulavu tobanya. Nze sisobola kwekubako Tatoo ya musajja. Kati ebyono omukyala simenye yani. Ono mukazi. Sheri mato. Ne munne simenye ekyesajja ekisoma obulango. Baawe. Bakyawaganye basooka ne bakyawagana ne bamala ne baddingana era mu kamera era bazeemu ne yeekuba ne Tatoo simanyi okuva paka wendifa kati nibekakazibwe nakugamba ng'oli wangamba ogenda kwekubako Tatoo y'oli omusajja wanisimala nawe weerambe nali ntamidde kati nga tugeze tweyagala n'ono tutuuka mu mukyawa waliwo n'amanya nga tosobola kwekubako Tatoo kati kasimagwa liina veenu paka eno olisalako noga kasi wamano ne gundi ono yani ono mukazi oli Sheri jukira oli Baawe yani yamanya ngerabidde abasajja abalungi baba n'amanya oyo omusajja asoma obugambo simanya asoma obulango ye yani katalikumya muntu akasako tumutegere kati nalaba yeeteekako kati simanyi kokuva wenfa kitugenda kukyawagana kati oba yafudde munaye beekyaye kati Tatoo yagikoze atya Tatoo yataddewo obuteesi bunyonyi wano yakubyewo ekinyonyi ne wano n'akubawo ekinyonyi nze laavu tentuusa ku ekyo nakugamba ate Tatoo neka n'akawala k'ono omusajja kano kaseera gasumba nako keekubawo gundi pulaani za Katonda kayina Baawe nga bamwita pulaani za Katonda nawe obwekyawo bakakubako wano ofuwa waatiro kakati kindako kibi okwekuba laavu y'omuntu Tatoo y'omuntu gw'oyagala lwaki ogyekuba ng'omanyi mugenda kwekyawa mukyawa nnyo kati lwaki oba osula omwana abanne omulavu atuke n'okweramba nti amwanti temumanyi laavu bw'oba mulaavu oba olina okukola kyonna ekikunyumira by that time kati gwe lwaki tokola ekintu ky'omanyi nti kigenda kwangula wakiri Tatoo gyekubeko n'akapeeni omanyi ogenda gisangulako kakati laba omukazi w'abandi mwamusula mulaavu mukyawo gwasooka nayeetimba nadde muddemu ogwokubiri kati nomwemu ekyayo bwenkukwana nze oba ompadde obuzibu okukkiriza onjagale kakati bw'okkiriza n'ogwa mulaavu nange oteekako kano akalaga nti wasimye kati ssebo kasimagwa simbakaawo musajja ki yali yekubyeko erinnya ly'omukazi gwenga tonnekubako tugambe fe abakazi fe abasinga ogwa mulaavu bwe muli bakwabwe gwenga tonnekubako lyamanabi n'omukazi omulala n'omukazi wa Jostede babeekyagwa ayagala omisa ye n'omulasi omwana ayagala mulasi okimanyi naye yeekubako Tatoo simanyi primary gy'omulingiriza bannammwe naye wali olabyeko omusajja nti bebe kuli yeekubyeko zuwena ono yennyini gwembuuza nga tannekubako ne gundi yeekubako babi Kyagulanyi yeekubako ekifaananyi kati neewuunya we beekyawo kati oba ayinza kikubakubuulire naffe abasajja tuzeekuba naye ffe lwakuba tetuwandikako mannya muzeekubawo oba talaba eyange bakweyange terabika nnyo nnyo omuddugavu era tesobola kati mulaba mukikuliriza temulina laavu mumulaga muti emibi muti atatu muloza kirumu naye abaana abalina laavu bamujeekuba mutya taata ate olaba laavu nga munekyakulinga nga accident seraga kati lwaki bwe twekyaye Tatoo eno kati bagandingeri kati bagenda beteeko oti twekyaye naye abakugambyeko nno gisanguleko lwaki oba oba yennyini atugambye mbubola byabwe tebiraga takubako linnya lwaki oba teweekubako nga mweyagala ne mama Josh neweekubako nti leka naawe labayo mwekade kibaluma kyekiriwa ekituluma mwe abaami lwaki temwekubako Tatoo lwaki fe abeekubako Tatoo ate ne
mumala ne mutukyawa anti nze Tatoo eba eri ku mutima mutima kyogo kubanga nagenda okujja gy'oli ng'olwadde nina Tatoo bameka bw'oba olina ku mutima kati bwewanzikiriza obwenzi ate teri basajja babulevu obwo obulinga obusamambiro bazali bwenzi bannange neno naawe olabika olugambo balukukubira nze sisobola kwekubako Tatoo kasimagwa nga ntandika nti kali tugeze Tatoo njekubye wano ku bbeere litandise ogw'embogobogo akati kyemugamba buli eyekubako Tatoo gwe bakyawa si buli yekubako nti bamukyawa kale ne kasimagwa kati nga bwe mweyagala ne maama Bini tetweyagala ogende okere ku makyawe ekubeko Tatoo y'erinnya oteekeko kati ono we yeekubako ono yaleme kwekubako gwe weekubeko bukeere enkyo akukyerera yo tagwa wakyo ate ekintu kino kyetaaga bwe kiti tugeze weekubyeko Tatoo nti sonko n'ogyekubako lwaki we muba mwekyaye ne sonko toteekawo obuteesi wano enefuuka anko nze mbasagala gibika n'oteekako noga nti x oba x so naye maama onaabako ne ba x bameka kaliza asajja benjagadde simayize olugambo lubasingira embage olugambo namwe lwaki muyina agakiwatalagakisoze mu lugambo ate naawe oswala noswala kyotya waneno golaba ojaawo naye olugambo lweri muzuza ajjako ajjakuolwalaavu obwobulevu obwo obwenkolera tegeeza taata nja kukuba ebbeere tegeeza ate nno lyaleberanga sapatu ya umoja mama tonvuma teranyumya katulaba omukazi lwaki yekuba Tatoo nabagambye ensonga eri ejo ndaba bwajejemba leka mama Bini mpulira nze nveeri nga nakulaba dda nga ku mutima gwange kuliko erinnya kwana mama Bini omutima gwo ngani yaliwandiikako nze okwagala kwange kuŋŋamba kwana mama Bini ku mutima nga kyekubyeko Tatoo kati olwokuba batomanyi bwe nkukkirizisa n'onjagala lwaki siwandiikako kasimagwa okitegeera kati mulwakuba ezamwe muba muziraba ezaffe ziba zeekwese kyotegeeza ndi fe abasinga musinga omukwano kati olaba yange ne bwengisangula tevaako lwaki tevaako kati eno ye egenda kuvaako eyange lwaki tevaako egenda kuvaako ogenda lyofuneyo wali eri kanamwandu kaleri kenakulabe nako bino ebintu bya Tatoo okimanyi waliwo ebyetaagisa ng'olaba omusajja togenda wangaala naye waliwo n'ekifo ky'olina okwekubamu kati gwe kasimagwa nayo tuba tweyagala sisobola kwekuba Tatoo wano njekubya Akabina kuba gwe mbama kuba ofaanana ng'Akabina era Tatoo esaana Akabina bannange mama Bini emindi ekugubyeko eyo mindi yenyini naye nawe onvuma omusajja oba omwagala mwagala mugenze weekubeko lumu Tatoo ogendako salio nakandoteka oti mumidiro ojja okwekulubuza wekubya Tatoo ate bamunemweyalwaki onangira buli wetugenda kwekubya Tatoo kati gwe lwaki oleetawo ebyemindi ono byabadde tamanyi sigwabita kati kemutandisa emboozi y'emmindi kirabika temugenda kufuga ate baŋŋambye siganyi bino saagala byogera kale kambyogere nayomukwano gwange siganyi ffenna tuli bafumbo ono alina omukazi we nange nina owange naye baŋŋambye balina akawala ke bakulabye naawe opepeya ne swabula nange namulabye opepeya ne swabula twabalabye katulabe oyinzaeko Tatoo kalengera obulevu kunyumiza amanda asanje gabagamba gwengeri gye wayiika emabere ayagala kuli eri erimide okijanasitambulakonedda bwogezi bwe badde boogera siganyi mmwe temuzaala muli bagumba ng'obubwo butini maama nze ndi munange kaako keeko mama Bini kankwetondere swabula kale gamazima mwagala kati njagala mpulira wajejemba wakyogedde bulungi olina owuwo mpulira nange nisobola okufuna nzikirizibwa okufuna abange bonna kati gwoba olina owuwo naye tolina mukazi waka sooka oleke nkunyumize okimanyi swabula yeekubye Tatoo yono
kubanga yakizudde mutima kuwali sabula swabula naye mumbi kati erinnya kasimagwa yalisisa okuvaaneno pakanateeka nanenwanenwaneno kungobanange naate n'ebintu bya ttatu binenamaleyo wano ku mabeere wano byawedde otandika okusoma okuva eno n'osoma eno diggo wano n'ebintu bya ttatu bisaana myaka kati gwe toyinza kwekuba ttatu era owa ttatu ayinza omumalawo n'omwaka kwezenkanya n'embogobogezaagwo tebazikuba mu nkanyako oyo okunangira wano genda ne kasimaawo weyandese genda omulaba mugende ekizibu ekibaluma temwina laavu kati mundese wano ate wano walinga ewange nigenda n'omusajja nakusagala mwesonywe bannamu okwekuba ttatu musajja atubaaji ondabira maama bini omugamba ate maama bini oyo gwolaba mukyala musuufu mulungi twalina wammanyi otya gwe atali musajja mukazi munnange tubeerayo eryo ezo mboozi akulimba kanino kankubulire nze amukwatako ogenze toyinza kubuulira maama bini oyo gwolaba oli mukawano gwe sijja kukubuulira kyama naye nga mufu oyo nkazi Baawe mama